Okwetomba itwoko kwizere kumanywa ubwo abebembezi babiri nibarambara abahirwe sente za parish development model aho tushanjire abari kugira ngo bo tibine kibaratungire nyina okulumwa kwa manyi nyo kuba nti program ezijja zonna zaleka abaana baffe bano bembera nabo n'abakyala benyigidde emirimu gino ejjo kuba amataffaali ng'ate amataffaali gano ge gayimirizaawo ebizimbe byonna buli kizimbe kiri wano taffaali amataffaali we tugakubira ettaka si lyaffe tupangisa lipangise naye olw'okuba tetulina bulungi ssente mukati landlord agamba ssente za mwezi lwayo ngenda kubajjawo mpewo abalala kati awo netusanga obuzibu obw'amaanyi bingi omubara kwetomboitwa tubashanjire omu birombe by'amatafaari hamwe na n'endiijo myanya tuganiireho na n'abebembezi ba Lyantonda aha nshonga egi ey'okwetomboitwa okuruga omu bamwe mu batuura waliwo kati abali mu mabaala esaawa zino naye nga tebamanyi tebweru osobola kwegatta ne muno mukole ekibiina mufune sente za gavumenti mufune entandikwa so mutuyambe ffenna tukwatagane okusomesa abantu okubalaga gavumenti yaffe ya NRM kyekoze ne under president Yoweri Museveni yeffe nga Lyantonda olaba nti tetunaganyibwamu nnyo burusi okusinziira ebitundu ebirala biziganyibwamu kubanga ebibuga yakafuna ku program naye nate ekitegeeza nti program endala tetuzifuna kubanga kimanyi nti muganda wange so bwetunuwa omukisa ajja kutubuulira nibasa ku accessinga forms zito okulaba mba labor officers buli district forms ziriyo nasho nibasa kwisha headquarters za ministry twine na online application ebakubasa ku accessingiramu egi program bakafiringa form nabo bakarebeka mbasa kuganyirwa omuli enkola ya government amakuru agagasha kwa Sandeke William